Waiswa oluna kulwaido na balende ya kuzirika wabajoze kamilion afre mayandia kucho wena swike wabaleo video ili kutambula kumutimbagano nga mulongo munange katoke ne Wilson Sonko omuluka oyo Alex Waiswa mufumbiro ayogedde ku nsonga y'okulumba muganda we kato abazigwa bamulumbagana nga bamugamba nti alekerawo okuvuma mpuuga okumulumbagana nno bo baali balowooza nti oba oli awo bafunye Waiswa mufumbiro olw'ebigambo byajjayogera omwami mpuuga nsamba bw'abeera ku ttivi ne radios ez'enjawulo ajja amulumiriza obukadde 5 bwe yalya ng'ensimbi ezo zaali za bubbi bali ensimbi y'omwi w'omusolo wabula tebagala kwogerwako amazima bagalabira ddala nga babeera babafumye baasindika ekibinja ky'abavubuka bakuli Waiswa mufumbiro bamusaanyeewo musajja wattu mukama yamuyamba nga teyaliye baagwa ku mutoowe wabula wadde mutoowe naye era bamuyise si bulungi kubanga bamuwerekerezanga ebigambo nga balaga nti bakaawo nnyo era bajja mumukola ekikyamu Alex Waiswa mufumbiro yanukudde ku nsonga eno ebyatuka ku muganda we ayogedde ki ekiddako kubanga tebasobola kuba muganda we kutuuka ku ekyo n'abaleka bagende bugenzi batyo katuwulire Waiswa mufumbiro aye Waiswa olunaku lwaliddo na balende ja kuzirika wabajoze kamilion afre mayandia kucho wena swike wabaleo video eri kutambula ku mutimbagano nga mulongo munange katoke ne Wilson Sonko omuluka bamusazeeku abantu bamwami mpuuga okumukuba olw'ebigambo byendida nga ndogera ebyamazima ebyakawumbi akala ne miliyoni 7 wakati mukukuba kato nga nina looya atya na manzani yabaire mbateeso naamukubira naamukoba nti abantu balikoba tujye mu mateeka nkoze ntya yabaire wakati mu musango yakoba omulamuzi nti my brother has a big challenge era yakobye omulamuzi yakimukobye that is how he got that judgment ababaire mu kkooti ekibi Waiswa ndiye na muganda waife yafiire bandi bawe obutulizi yakoba ati ensonga tujagitwala mu kkooti kusaawa 7:55 that is when he called me back yamala yakubira kato ku 7:58 so Waiswa mbaire mulina nga weapon enzira nze shoje ndyamu nitebuza ku Waiswa ku nsonga y'amateeka nimwenkola ensobi nawe asobola okungoba nti wemusoka okoze ki okoze ensobi so tufiirirwa ino muganda waife Ramazani Waiswa umula mirembe ezira bigambo bingi byetuyinza kukukoba ku Waiswa na buli mukwano gwange mukwano gwe ono bigira Moses yalitaidi Waiswa na mlanga Waiswa aye Waiswa yako la contribution kumba gai nga tambuziza na muchi yako wakubekole mkwano gume nse mkwano gwa mkwano gwa that was his heart nga asobu luku kabali ye malaku mui baba kula mateka mwidi nchokuka kolokuka kansano funame sendi ti changu